Omusumba Aloysius Bugingo w'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International Katonda yamutuma mu kibuga okwogera n'abalokole n'abatali era leero mu kusaba kw'amalya g'ekyemisana agamba abali mu bifo mu ggwanga muno beemanyi. Tulina abantu abandi badde batuwa services ennungi tebatuwa services ennungi kubanga bye tuyitamu tebabimanyi tebibakwata nako. Omulamuzi tafaayo okubeera mu musango myaka 2 nga teguggwa kuba yeewabe talina gwawawaabidde. Kinyuma omulamuzi naye n'awawaabirwa ne gugaana okuggwa ne bamutambuza then n'alyoka atuulala muli abalala. Omusumba Bugingo agamba embeera embi abantu gye bayitamu n'abadibaga emirimu bandigirozezzaako. Abasawo baseera kubanga si balwadde. Amalwaliro tegakyasoboka. Basobola okubanja omukadde 2 ng'ate bakuddiza mulambo. Ekika kyonna ne kinoonya ssente basasule bajjeyo omuntu bagende bamuzike yafudde ne bakulaga lisiti gye basasudde. Omugana ekino ekintu tulowooza nga kibadde kyetaaga mu nnyoko. Munnabuddu Bugingo ategezezza nti buli mbeera giyiseemu kyayogerako tekimunyumizibwa. Tebalina mitima tebasaasira. Muntu n'atambula nga ava mu mayiro nga 17 anona ssente oba za pensioni obajja mu kooti naye nga tebagusala n'obuuza nti naye omukadde ono tomulaba singa abadde nnyoko. N'atuuka ate n'atuula awo ne babayitako bano nabo bambadde enziina obadde oyagala ayambale ki? Omusumba Bugingo aliko ekisa kya Mukama era bw'akikugabirako tosigala kyekimu. Era njagala kukakasa abakwogerera nga balooza bali kusuuza abantu labira kunze abantu bampeddeko kubira Mukama engalo ez'amaanyi zikubire waggulu oyongeremu n'akaluulu. I have been there. Mbadde house boy paka wentuuse, mbadde mupangisa, mbadde mutembeeyi. Ebintu ebisinga obungi mbiyiseemu. Nina abantu benteekwa okwogera nabo waliwo abatali bange abo bagende mu balala. Naye omuntu Mukama gwe yankwasa tojja kusigala kyekimu mu linnya lya Yesu. Essaala mu kwegayirira kuno okw'enjawulo mu kisiibo wa kuginoleza ddala. Ndabyeko abalabe aba buli ngeri. Mbalabye bendiisiza benyambazizza bembeereddewo bensasudde emisaala benkoze ntya mbalabye. Ebirala sisobola kubyogera naawe birowoozeeko. Sirina kika kya mulabe kye sinnaba kulaba. Nabadde maaso ga Mukama nga neegayirira. Bwe nnyingira mu kisiibo nsaba mu ngeri ya njawulo mba seesabira nzekka. Mba njagala buli kisiibo kibeeko omuntu gwe kijjayo obulamu tebuddangamu okubeera obubi. Era nakusabidde era nyongera okusabira ebireekaana bisirike. Bwe weeyisa obulungi eri abantu abalala kyekyobuntu n'otafuuka nsozi kuba ebiddirira weenenya wekka. Nye natadde ebintu mu maaso ga Mukama benti ne mugamba Mukama kati ekifaananyi nga kino kye batambuza eky'omuntu gwe simanyi oba yali atondeddwa n'okutondebwa mu nsi. Kino omuntu akyanukula atya n'aŋŋamba nedda olina okubiyitamu onyweze baganda bo. Olina okubiyitamu onyweze baganda bo. Katonda ebintu bye tuyitamu abitwala pasono. Ayogera mu Yobu essula ya 9 olunyiriri olw'okutaano nti ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunisa obusungu. Obusungu bujjira abasanyufu. Okuwaayo ssente okuwanirira emikutu gya Salt Media ku mayengo aga satellite kukolebwa mu maanyi. Byatumwebaze Godfrey, Salt TV, Omunnyo.